Government ya kuno zeretawo enkoleze njawulo nechigendererwa ekyo kujja banansi mu bwavu nga muno mwemuli emyoga parish development model nendala wabula ebyembi zino banansi tebaziganyulwamu olw'ensonga ezenjawulo narebo mu ripoto omunashanga anyanjire sente kama katwara sente nyingi zikungana milioni kiland plus kati banakisinde MK project ekikulemberwa jeno mohozi kainerugaba nga bano begatira mu kibiina kiwinners boda boda network for development bavayo nenkola yokukwasizaako abali mu mulimu ogw'okuvuga boda boda nga baba wa pichi pichi mu nkola ya kibanja mpola oza mulabya abavubuka abo tubawadde pichi pichi mu kibanja mpola bano bagamba nti enteekateeka za gavumenti nyingi ezogerwako wabula nga tezituuka mu bantu nga kye kyabatanudde okusitukiramu. Fa abatuukira ku muntu wa wansi ssente zava mu gavumenti naye teziriiyo. Bazitubuuza naye nga tujje wamwe ne Mutuwa eza parish model zo ziri ludda wa. Tubagamba ffe tetuzirabangako naye ne batugamba tebazirabangako obazaabulira wa. Wabula bano ensimbi bagamba nti zibeekubya mpi lwa nsonga nti bandyagadde buli munnansi aganyulwe mu nteekateeka zaabwe. Tusaba batuongerere muko ku ssente kubanga nabano abalina busakozi abakosa ssente ntono ayagala mitwala atano kati zino ssente zetumu tubawaayo miliyoni emu kati tetusobola kuwa twagala nono wata anafune kisinzirira omuntu akasente kaba asobola okukozesa abeerenga nakasobola kukafuna. Wadenga bino byonna babikola bagamba nti bafuna okutaataganyizibwa okuva mu bannaabwe nga bwe bakola omulimu guno wamu n'ebitongole by'okwerinda olw'ensonga z'ebyobufuzi. Ate n'ekirala n'abaana baffe bennyini bwe baba mumanyi nti ono wajje n'omuwozi bamukuba. Ky'obalaba olumu kasita bayambadde t-shirt tubeera ku poliisi eyo nga tuyo tulwana n'abapoliisi abapoliisi tebatuyamba. Bo abamu ku baganyulwa mu pikipiki zino baliko bye boogedde. Yanza aba MK project beyanza nnyo okunfunira piki eno era banyambye kinene nnyo nkyusiza ku bulamu bwange. Ebintu tebabireeta mu byabufuzi wabula bo basazeewo kukulaakulanya muvubuka oba oli waaki oba oli waaki oba oli wakibiina akigwe jangu bakwaniriza nga bw'oli. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulu.